Kuno kubadde kusaba ku kanisa ya Katwe Martyr'S encha ya leero nga kizza Alan Kirabira ya kulembeddemu. Ono asinzidde mu kusaba kuno n'asaba abazadde okufaayo okuleeta abaana baabwe mu kkanisa okusobola okuweereza Katonda nga bayita mu kusanyusa omuli okuyimbamu n'okuzannya emizannyo kibayambeko okwezuula. Omwana gw'otuzizze waka omukotogera ky'amaanyi. Ebitone ebisinga biri mu kkanisa. Abayimbi be mulaba batutumuse batandikira wano. Omwana togenda kumujja wano omutwali mu studio ayimba oluyimbo olowooze nti tugenda kubira omujje tuba w'omusingi ogw'ekkanisa ate baweereze Mukama. So kati mbasaba abaana ebitone babirina ne kati ate n'ekisinga okukwasa ennaku ze omuteeseeyo wakayo ze ebintu gwe z'osabe. Kikyamu ekyo mutambule n'abavubuka. Kizza ayongeddeko n'akubiriza abazadde okwewala okusosola abaana baabwe naddala mu nkuza yaabwe. Agamba nti omwana omulenzi alekeddwa nnyo emabega ne basoosowaza omwana omuwala. Mukimanyi nti nno bw'ona asimba olusuku nga lugimu n'otalufukirira bulungi tojja kufunamu bimera byo bulungi. Kati omwana omuwala gw'otendeka obulungi nga nze omulenzi agenda omuwasa tonkutteeko, lwaki oba omala obudde? Omuwala ekiro bwe kituuka omwana wange tatambula kiro owobuwala. Kimbo wagenda olete ekibiriiti ku dduuka kiro. Kimbo wambogo oba nkula? Kimbo wayesi mwana ha toleeta mbwa ejja kuluma omwana wange owobuwala. Dolobindo gendo jeweye mbwa. Can you imagine? Dolobindo bwe muluma yafuuka ki? Oba ye naye mbwa. So tutunuulira ebintu ebigenda okutusaanyaawo mu mulembe gwaffe ogujja. Bakadde baffe bali mu kkanisa bagenda kuvaamu baani abaddamu? Bavubuka. Naye abavubuka baliwa? Mubalese waka. Ategeezezza nti abavubuka obutettanira kuweereza Mukama Katonda kye kimu ku kibaviiriddeko okwenyigira mu mize egy'enjawulo olw'ensonga nti tebafunye kubuulirirwa kuva mu kkanisa. Bavubuka mujje tuweereze Mukama Katonda. Banayo obuweereza ng'oli muvubuka bunyuma. Bunyuma. Lwakuba nti mmwe mulowooza nti obwavu ennaku bwe bwavu. Nedda, abantu baavu naye nga balina emirembe. Naye abavubuka mutatanya ekitiibwa kya Katonda. Mugenda bali babita biwempe, mugenda mu biwempe, babawadde ssente, babasiize emize emibi. Anglicanism, nze ngamba religion entuufu yeyerambika omwana ku kikyalina okukola. Singa ffe abamu tetukulidde mu kkanisa, singa kali tunywa kibaaba, singa tuli mu kunyakula busawo, naye olwokuba twafuna ku musingi gw'ekkanisa Mukama natuteeka ewantu watulabira, tumanye tulaga tugenda kutuukayo. Okusaba kuno kubaddemu n'okusonda ensimbi ez'okuyambako okutambuza embaga y'omwana muwala Nayiga ng'enteekateeka eneewomeddwamu omutwe ow'ekitiibwa Kanoni Dr. Gasta Lulentake nga yakulira ebyenkulaakulana ku kkanisa eno eya Katwe Martyr'S. Nayiga yawadde taata space ne maama abeere bokka, naye n'agenda n'atuula w'atudde, tombuuza yabadde atudde n'ani. Nayiga yategedde nti sinnaba kuva waka, seteekera mukwano gwange ono kubeera naye nga zimaze okusukkamu bbiri. Taata tondeka, taata meseji nejjewa taata. Taata yabadde mugumiikiriza ne maama ne balinda Nayiga. Nayiga poliisi nemuwerekera nemutuusa ku mmotoka ya taata. Nendyokamanya kugamba nenzijukira stages z'omukwano. Abakristaayo mu abali wano kusebo abakebezi muliwo. Nayiga alanze asigaza ekirango eki ate omwana mulinzi yategeka embaga. Ono musumba we Katwe agenda kutegeka kwanjula. Okwanjula waliwo abazadde, waliwo olumu oyinza okuba oyina wootuuse nokwa wange sijja kuwa mateeka eri, naye nze okwanjula y'embaga y'omwana wange. Abe Katwe ndeete ekibbo tusonde embaga y'omwana w'omusumba w'e Katwe.